Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun wa kabira wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahabatihi wa man sara bisairihi ila yawmiddin. Ya ayuha alladhina amanu taqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد اجتوف الله أسانا تندرزبوينغا ياتيكا تيكوينبرا يوبد ناجي تاندكرا ممايكرو سكيندي najja mu second najja mu dakika nateekateeka essaawa Allah mu masaawa Allah nategeka mu lunaku mu nnaku Allah najja mu ewiiki mu wiiki Allah nakolamu omwezi mu myezi Allah nakolamu omwaka mu myaka Allah nakolamu emyaka yajja kyusa kyusa obudde bukole second oba akatikitiki akatikitiki abukunganya Allah nibukole dakika nakunganya dakika Allah nazikolamu essaawa nakunganya amasaawa Allah nagakolamu olunaku nakunganya ennaku Allah nazikolamu week nakunganya week Allah nakolamu omwezi nakunganya emyezi nafulumya omwaka nakunganya emyaka Allah jalla jalalu. Owekitiibwa Allah yakatumazaako okusiiba. Okyali mulamu, bali mu ttaka. Abagagga bali mu ttaka. Bamulwana, kasiwukira, muhanji, balala. Bannabyabufuzi bali mu ttaka. Basebaana, medisozi zikagwa. Allahu akbar wanyakairima. Nabalala abakiriza mutaka jebali wichitiba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baswahaba bebonna agenda Allah kumujulula wichitiba Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yalika baswahaba mitwalo 10 nena jeja kunganira mulusenya Arafa muhijjatul wida' hijja eyasemba yo yali esibula emitwalo ja baswahaba 10 nena jiri mutaka gwani nzani tumutendereze Allah lutendereze olumwebaza Qur'ani jiwakadde kitabo kya mwabakkiriza ani anakubuulirira nga tobuuliriddwa bigambo bya Allah ani anabikusomera gwe ng'olemeddwa byesomera twafuna ekigezo nga babitusomera ennaku ezimu emirundi egimu babitunuza gye baagala gojjo okubisoma olusoma olw'ekigendererwa waayo obudde waayo akaseera teekayo ebirowoozo byo Qur'ani tugiwakadde lwe lutendereza Allah first class gw'oteekwa okugyesomera kyova olaba mu bimu ku bibuuzo nabbi sallallahu alaihi wasallama bye yatulambikira mu hadithi ya Ubay ibn Ka'b ebibuuzo bina mu kabbuli mu byo mwemuli wa ma ilmuk tunyonyole
bino byozo yanukula nebyono yanukula wete kate kotya wakwata kubo choku byetegekera aliyanu kulichibuze kya kiyite agenda ganti kara tu kitaballa ekitabo kya alibanga lyenamala mu dunia nakiwa obudde nakisoma siba akinsomera oyina wakakisa kobulamu okweyazayaza bw'oyimiridde mu Qur'an bingi betwetaaga okutegeera muyo naddala okujjayo message obubaka Allah bw'ayagala okutubuulirira nabwo mu bulamu bw'edduniya ebigambo subhanallah alhamdulillah n'ebirala tubiwa obudde oli mu motoka bitala bikutte ebigambo byebyekwateko nabbi sallallahu alaihi wasallam asibira omukyala yayitibwanga umuhana yali sahabiya mu biseera by'okukaddiwako omukyalo ono nabbi sallallahu alaihi wasallam yayita yokalambule ku mukyalo ono naye omukyala yakozesa akakisa k'okukyaza omubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam namwa nti ya rasulallah murni biamalin nsaba ombulireyo omulimu nga idha amiltuhu bwe nnagwekwatako Allah nansitula nagwo kisso eno bahadithi netandika na dhaufa badani mbiringa gunnafuye wakabula sinni n'emyaka gingenzeeko famurni biamalin mu bunafu bwange bwe ndimu nsaba ombuulireyo omulimu nga bwe nnagwekwatako nange Allah anaatuna mu nsonga zange gunannyiga ebiwundu by'emirimu emirala gye sikyasobola kukola olw'emyaka gye ndimu olw'obunafu bw'omubiri gwange yamulagirira bigambo subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah n'ebirala Allah tumwebaze Allah tumwebaze wakati mu kigezo kye tulina ekya coronavirus osana webalize munyo Allah tabaraka wa ta'ala bingi kubanga program eno Allah ya coronavirus COVID-19 Allah yagitandika oteresewo mmeka ezo zozze ngoli akopaka olwaleero abamu Allah yatuyingiza ekiseera kino nga tetuteresewo yadde 200 bw'ogatagata ze twakalya zisoba mu bukadde abange Allah tumwebaze leka tuganti nze mbyengize mu kawuka kano njizo okusavinga gobanga tuganti obadde olyanga kuzewa savinga yensonga lwakyo yize kusavinga nedda si kyekyokuyiga ekiri awo ekyokuli mbyengize mu programu kawuka kano mu COVID-19 omuntu tabira na mulimu gumu obadde olya kugwa kubiri omuntu oba ayina omulimu gumu oba ayina esatu tusigala Allah yatulabirira tusigala Allah yatutegekera abange Allah tumwebaze bingi ebisoomooza mu bulamu bwaffe ebinajjanga era ebibadde nga bijja gw'olowooza challenge okusoomooza mu bulamu bwo kuno okwa COVID-19 kwe kugenda okusembayo tukyayina abaana tuyinayo challenge y'okufiirwa omwana tukyayina abamu tuyina abazadde tuyinayo okusoomoozebwa kw'okufa kw'omuzadde abamu tuli bafumba alhamdulillah eri maami oba omwami okufiirwa omukyala bikyajja bal anaawangula ebigezo yekka yanywereddeko Allah tabaraka wa ta'ala tumwebaze nnyo Allah w'ekitiibwa abalema tetumanyi bali namba ki ffe ebiyungo byonna Allah bituwadde gw'olowooza omulema asanga bwangu ki mu bulamu bw'oyinza okugeraageranya ku bwangu bw'osanga atambulira mu kagaali kasukuma ne bwe kaba k'amasannyalaze nga bwe bwe nnalabako e Bulaaya konyiga ne katambula kokka akagaali ake manju tekagendayo aba ayina kavaamu akyame gye tukyama olw'obwetaavu tuyina emikono ebiri gw'olowooza ayina omukono ogumu ayitambulamu ki wali olowoozezza kaseera ke ak'emmanju ng'emikolo egyamututta emmanju gyonna giwedde agenda kweyonja akola atya mukazi wattu akola atya musajja wattu Allah tumwebaze bwebaze ebbanga lyonna bino okusoomoozebwa mu bulamu kitundu ku bwo bijja kubangamu nga bwe mbikumenyedde nga mu kusoomooza kwonna wallahi tulifundikira naffe Allah tujjuludde
tabaraka wa ta'ala. Kozesa akakisa k'obulamu atuwulirize era atulaba okweteekateeka. Ekigambo kyaffe olwaleero kye tuzze tugabane, maadha ba'da ramadan, kiki ekiddako oluvannyuma lwa ramadan. Okuzzaako emabega katono, kyaliko ekiseera nga ramadan tuyolekedde enjolekere, enaatera ebula emyezi ebiri, ebuza omwezi gumu, ebuza ewiiki emu, ebula olunaku lumu. Era akaseera ako ebyali ebyokwesibirira, yali ani ateekwa okusiiba, twetegekera tutya ramadan, kaifa nastakbil ramadan, ramadan tugwetegekera tutya? Allahu akbar. Kivula ku peji mu suratul bakara aya ndo za 18 nga munya. Allah gat ayyama ma'dudat, ramadan innaku mbale. Natukati faman shahida minkum ash-shahra, afuna nga akakisa Allah namusanza ramadan, falyasumuhu, omwezo gwa gusibe. Kyenjagaddemu ayyama ma'dudat, innaku mbale. Eza ramadan. Okumanya innaku mbale olwalero zonna zaweddeko. Tuli mu maadha ba'da ramadan, kiki ekiddako oluvannyuma lwa ramadan? Eri abakkiriza abasiraamu abava okusiiba bazzaako ki we tuli? Allahu akbar. Ku ayyama ma'dudat, nnaku mbale eza ramadan zaweddeko. Ramadan si yokka yeyina ennaku embale, wallahi n'obulamu bwaffe ku dduniya nnaku mbale bubazi, nnaku mbale. Chora Imam Hassan al-Basri yagamba nti yabunu adamu muntu wenna, innaka ayyamun, okuwangala ku munsi yateekateeka ennaku zaali kuwangaza. Fakulama dhahaba yaumun, buli lunaku lwe lugenda, dhahaba ba'duka, naawe oba ogenzeeko ekitundu. Tulina Allah tuleeta munsi nga tuteeseteese ennaku ze tuliwangala. Kulama dhahaba yaumun, buli lunaku olugenda, dhahaba ba'duka, oba ogenzeeko ekitundu kya lunaku. Buli wiki lwegenda, oba ogenzeeko ekitundu kya wiki. Buli mwezi lwe gugenda nga ramadhani bwe yagenze, twagenzeeko ekitundu kya mwezi. Buli mwaka lwe gugenda nga Allah guno bwe gutambula, naawe oba ogenda ekitundu kya mwaka, wakagendako emyezi oli kugwa kutaano. Ku saidi yeddiini, mu mbala yeddiini ey'emyezi, wakagendako emyezi mwenda okutta ogw'ekkumi mu mwaka guno. Weteeseteese ekijja mu bbanga Allah lyakakuwangaza. Innaka ayyamun, oli nnaku ku nsi. Kulama dhahaba yaumun, buli lunaku lwe lugenda, dhahaba ba'duka, naawe oba ogenzeko ekitundu ekyo eky'olunaku. Bannaye twetegeke nti okulemera ku kukujjukiza nga ate nga mpulira kyekinkolera. Okujjukiza nti bannaye amayumba tugazimbe, abaana tubazaale, mamotoka tugagule, twagale nnyo abaana baffe, mukyala yagala nnyo bbaawo, mwami yagala nnyo mukyalawo, ssente zo zaagale nnyo, na buli kimu kyagale kikole, yayanira okukifuna. Teweerabiranga olunaku lwe balikuziika. Twogera lwaleero mu 2022 mwezi gwa kutaano. Kisoboka bulungi nnyo 2022 mugumu. Nza gamba bino okwogerwako ng'omugenzi. Nga bwe kisoboka 2022 mugumu, kiri na wala by the way. Kisobokera ddala bulungi mwezi gw'omunaana okwogerako ng'omugenzi. Oyinawo akakisa ka bulamu, teweegayaalirira. Saidi yedunia weerwaneko nga wakulembeza kwerwanako saidi yeddiini. Famadha ba'da ramadan, omwezi bako tuzzaako ki? Tuzzaako ki? Munnabyabufuzi oluvannyuma lw'okulangirira ebivudde mu bululu ne batubbye, tulindirira gwe twalonze gwe batubbye naye atubulire kye tuzzaako. N'ebirala nga bwe tutera okwebuuza ekiddako. Ki ekiddako oluvannyuma lw'embaga? Ki ekiddako oluvannyuma lw'okuzaala? Ki ekiddako oluvannyuma lw'okuwangula akaddako oluvannyuma? Ekisinga obukulu ki ekiddako nga Allah akujjuludde? Kikyolizzaako?
nga Allah akujjuludde. Ekiriddako nga Allah akujjuludde okitegeka kati. Kyekisinga obukulu. Kiki ekiriddako nga nziikiddwa. Kiki ekiriddako nga mayiti etuusiddwa waka. Bagigobaganya buteddiza. Agenda kusulako mu nnyumba ye makaage olwaleero. Enkya tukeere e Masaka. Okuzzaako emabega katono ddala. Wallahi mu bimu kubirabula nze naawe. Ye speedi Ramadhani kweddukidde. Lwali lwa kuna ne balangirira ng'enkera ku lwokutaano tujja kusiiba. Allahumma ne'idi twamaze ogisaala. Speedi Ramadhani kweddukidde. Ekulaga speedi naawe kweddukira okulumba kabuliyo. Ramadhani yo yawedde. Yatuuse ku swala ya Eid era n'esaalwa. Obulamu bubu bwasigadde bukyadduka. Speedi y'emu bugenda kuwunzika nga bakuŋŋaanya ebitiyo n'enkumbi badde eka. Kiki ekiriddako? Kitegeke kati. Tuzzeeko oluvannyuma lwa Ramadhan okubeera serious ab'obuvunaanyizibwa mu ddiini. Atugamba Allah jalla jalaluhu nti wala takunuka allati nakadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Leka kubanga omukyalo oli eyassaayo amaanyi n'amenyekera ekiseera oluvannyuma n'ajja ayiika yenna omulundi gumu. Tuleke kumbeera b'amaanyi nnyo mu Ramadhan abatabisa swala yonna. Abeebanja okuwaayo, abeebanja Qur'ani, Ramadhan n'ewunzika byonna ne tubivaako. Abange, wannamaddala okuwummula kwe okunywa kutuzzi ng'afudde. Ndoza suratul hijr aya esembayo. Allah atugati wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Era musinza Allah tabaala okutuusa Allah lwali kujjulula. Ramadhan bw'eba ewedde kati Allah byatubanja byawedde. Ramadhan bw'eba ewedde ebizibu byo byawedde. Ekituufu kiri nti tebinnaba. Obwetaavu bwe eri Allah bwawedde. Beera wa buvunaanyizibwa. Tobaako ky'owummuza mu byonna ebyabadde mu Ramadhan. Tusigale nga tusalako ekiro. Era kazabadde 11. Kale sigazaako emu. Weewunye n'ekituufu kiri nti ne bw'osaala layiriyo eswala y'ekiro oyo wennyini w'osalidde ishaa'i obeera mbasadde ekiro. Tubeere babuvunaanyizibwa mu ddiini wakati mu kuvuganyako ne be tulaba abatulinako enkizo. Maadha ba'da Ramadhan. Tuzzaako ki oluvannyuma lwa Ramadhan? Tuzzaako ennaku mukaaga eziyitibwa sittati. Sittati. Ekituufu amanyi obunafu bwe eyeenyooma asobola nti kantandikirewo. Nkya lwa kusatu. Simbula. Obadde okimanyi nti kayinza okuba nga ke kakisa ka Ramadhan kokka akeenu gye twawunzise kokka nga k'obadde osigaza mu bulamu bwo. Bw'otogattako nnaku zino mukaaga oba obaze oba teweegayaliridde. Tubeere ba buvunaanyizibwa. Ennaku mukaaga weekambe nzito nzibu zikaluba. Weerwaneko. Weekambe fungiza. Tomanyi kiki ekitegeeza ennaku ezo mukaaga ku minzaani y'emirimu gyo. Nsaba Allah atuwe emitima egyerekereza. Bal ennaku ezo mukaaga ziina omwezi gumu guno ogwa Shawwal. Guno ogwa Shawwal omwezi ogw'ekkumi. Mw'oteekwa okulonda ennaku mukaaga. Si kyatteeka ziva kumu. Ekikulu kulondamu ennaku mukaaga. Maadha ba'da Ramadhan. Tuzzaako ki oluvannyuma lwa Ramadhan? Tuzzaako ennaku mukaaga. Fenna abaasibye Ramadhan kubanga fenna twetaaga kirungi. Fenna twetaaga birungi. Fenna twetaaga bya bbeeyi.
Nabwe gutyo eyasiba Ramadhani yokka yokka n'atagoberezaako nnaku mukaaga talina w'agenda kuvuganyiza yayongerezaako nnaku mukaaga mu mwezi ogwaddako ogwa Shawwal. Hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari, Nabi yatugamba sallallahu alaihi wasallam nti man soma Ramadhan, omuntu yenna asiba omwezi gwa Ramadhan, thumma atba'ahu sit, n'agoberezaako ennaku mukaaga mu mwezi oguddako ogwa Shawwal, maaso ga Allah agenda kusanga empeera za kusiba mwaka. Kiri gy'oli, mpeera osangeyo za mwezi gumu oba osangeyo za mwaka. Nsaba Allah ekitiibwa atuwe obuvumu n'obumalirivu ku byonna ebitegeeza eddiini. Maadha ba'da Ramadan, tuzzaako ki oluvannyuma lwa Ramadan? Tuzzaako okuliwa ennaku ze twalyamu. Nkwegayiridde togayala mwannyinaze, nkwegayiridde togayala muganda wange Jamada, Hamza, Abdul Hakim, Harun, teweegayalirira ku sitati ne ku nnaku ze twalyamu. Tusooke ki ku byombi, waliwo ebigambo ebiwera, waliwo ebigambo ebiwera nga abamu bagamba nti ekitufu Ramadhani ya bwatteeka yeesaana okusooka okuliwa oluvannyuma okwatagane ne sitati. Abamanyi abangaba nti ennaku sitati zino ziri mwezi gumu, bwe guggwako akakisa kaba kaweddewo. Sooka ezo, ekituufu kiri nti sooka ezo mu mwezi ogwo gumu sitati zo ziveemu immediately mubasharatan nga twakazimaliriza tukwatagane n'okuliwa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ebbanga lyonna omusiraamu aba munnaddiini sahaba omu abuuza abuuza w'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yayitibwanga Sufyan ibn Abdillah Athaqafi, yambuuza nti ya Rasulallah, Allahu akbar, ngenda kubuuza ekibuuzo, as'aluka su'alan, ngenda kubuuza ekibuuzo, nsaba ombuulire. La ilaha illallah, qul li qawlan, nsaba ombuulire y'ekigambo nga la as'alu anhu ahadan ba'dak, nga sigenda kuddamu kibuuza muntu yenna. Qul li qawlan, nsaba ombuulire y'ekigambo mbaka wa Allah sallallahu alaihi wasallama, nga la as'alu anhu ahadan ba'dak, kye sigenda kuddamu kubuuza muntu yenna. Nabbi namugamba sallallahu alaihi wasallama nti qul amantu billah thumma istaqim, gambanga nti nakkiriza Allah thumma istaqim, n'oluvannyuma oterere onywere. Nga bwe tuva mu Ramadan, ekyatusiibya Ramadan kukkiriza Allah, alaina bil istiqama, nabwe gutyo tuyina okunywera ku byonna bye tubaddemu mu Ramadan byonna si kusiba. Okusiba mpozi okuyimirira kwe kw'okusiba leero n'enkya ne luli ne luli, ewiiki ne wiiki bbiri, wiiki ssatu tusiba. Akati okusiba kwe twazzeemu kwe kwabalondemu okw'ennaku eza sunna. Babeeyi abeekwata kusiba okwo ng'obuwangaazi bwabwe balinayo okusiba okwabwe okwakyeyagalire. Mu byenkizo okusiba kuno okwa sunna bye kuyina nti at least riya kabandabe mukwo okusiba kuno okwa sunna mutono nnyo, kubanga ekituufu kiri nti abasigadde bonna baba balya mmere yaabwe gwe nga alhamdulillah gwe kimanyi nti nasiibye, nga kiri wakati wo n'omutonzi wo Allah tabarak wa ta'ala. Nabwe gutyo tuwangala ebbanga lyonna qul amantu billahi thumma istaqim, gambanga ebbanga lyonna nti nakkiriza Allah n'oluvannyuma istaqim, nywera, funvubira, gumiikiriza ku byonna ebitegeeza eddiini. Mu suratu Fusilat aya 30 atugamba Allah nti innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, abawangalira ku dunia nga bakkiriza ne bakakasa ne banyweza ekigamba nti rabbuna Allahu, omulezi waffe ye Allah, ne batamenyeka na dunia kuba balina omulezi waabwe. Lwaki ensekooya ng'olinga atalina ya kutonda?
Eyo mwana amenyeka ne dunia nga ina bazadde be. Lwaki omenyeka n'ensingo ine ya Katonda? Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, abawangalira mbulamu bwe dunia nga bakkiriza bakakasa nti balina omulezi waabwe Allah, ne banywerera awo obwongo bwabwe ku byonna ebitegeeza eddunia ne buwummula, ne bataba na stress yonna na bweraliikirivu bwonna ku nsonga yonna, nga bamanyidde ddala bulungi nti Allah ow'ekitiibwa eyateeseteese omwezi gwa Ramadan, yateeseteese embeera gy'anaatuwangaaza mugwo. Ow'ekitiibwa Allah eyategeka COVID-19 yateekateeka bw'anaatuyisa mu mbeera eyo. Bwe biba byakuyiga mu COVID-19, wallahi tweyongedde okukakasa oba twandyeyongedde okukkiriza nti Allah yatuliisa. Allah nasse ebbeeyi y'emmere, Allah n'abundugula emmere ebyokulya nga buli wamuwa ebiri. Ow'ekitiibwa Allah n'embeera y'obudde n'agikuuma nga nzikakkamu. Ow'ekitiibwa Allah n'ayanika obuzina bwa bulijjo be tuyita abagagga. Inna alladhina qalu rabbuna Allah, abawangalira ku dunia nga bakikkiriza nti omulezi waffe ye Allah. Ekooya na programu z'abaana, bwe baba naasoma tuyina omulezi waffe alera abaana, yalera ne maama n'abazadde. Ani? Allah. Fenna yatulera. Kyenjagaddemu thumma istaqamu, ne banywera ku buli kyonna ekitegeeza eddiini. Si mu Ramadan, si luvannyuma lwa Ramadan. Ne banywera ku buli kyonna ekitegeeza eddiini. Si mu Ramadan, si luvannyuma lwa mwezi gwa Ramadan. Abafaanana bati Allah nga tatanazzalu alayhimul malaika, ng'akaseera k'okubajja mu dduniya kasembedde, Allah abassiza abatumira malayika. N'obubaka obw'essanyu, Allah takhaafu, yadde ab'enganda zo bambi bakaaba banakuwadde, abaana bo bali mu mazigo okuvibwako kitaabwe, naye Allah takhaafu, gwereka kutya, wala tahzanu. Ogenda okufuna obubaka obwo, amawulire ago. Alladhina qalu rabbuna Allahu, abawangalira ku dduniya ng'emitima gibali wamu, ne bwafiirwa mwana ng'akkiriza nti eyamumpa Allah yamututte, ne bwafiirwa mwami ng'omukyala akkiriza nti oredi Allah era yabadde atuliisa ng'ayisiza mu Jjuma oba mu Yasiini, Allah waali tafudde. Abubakari yaliko ekyokuyiga mu kufa kw'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Okufa kwa w'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Abubakari kwamusanga mu nnimiro eri saidi ze Quba. Quba bali bawangaliddeko Madina bamanyiiyo. Abubakari bamutumira omuvubuka agenda amuyita amubikire. Eyamubikira Abubakari yawumuza enkumbi ne bajja bonna paka maka g'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Abubakari yawaganya buwaganya mu bantu n'ayingira mu nnyumba y'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, omwali mayiti ye omubaka wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Abubakari yanywegera ekyenyi kya mukwano gwe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Biwanvu ebiri awo, sabala tusonyi wala twanguyize. Oluvannyuma yafuluma ebweru mu bantu n'ayogera ebigambo bye twagadde. Omwalimu yenna by'ayinza okufulumayo agamba abasiraamu oluvannyuma lw'omwezi gwa Ramadan. Abubakari agamba abasiraamu nti man kana yaabudu Muhammada, abadde azimbidde eddiini eno ku Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, nga gw'obadde osaala ku lwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nga gw'obadde osiba ku lwa mubaka sallallahu alayhi wasallama, ng'obadde weeyisa bulungi ku lwa mubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, fa inna Muhammada qad mat, Muhammad afudde. Wenna abadde asinza Muhammad eddiini galawo, gw'obadde osinza afudde. Wa man kana ya'budu Allah, abadde asinza Allah, fa inna Allah hayyun, sigala ng'oli munywevu kuba Allah asigadde waali, tobaako ky'oddiriza mu byonna ebitegeeza eddiini, Allah asigadde waali. Ndozo mwalimu ky'ekiseera agamba abasiraamu nti yenna abadde asinza omwezi gwa Ramadan aggalewo, mwezi guweddeko, abirekere awo ebyokusaala addeyo mu bwenzi bwe. Wabula abadde asinza Allah tabaraka wa ta'ala, oyo yayongere kufungiza kuba Allah si Allah mu Ramadan, nga bakubi babiwedde.
Abange gulo za Ramadhani bwe yaweddeko twayingidde jjana. Sahaba omwabuzi ba nti naye ddala omukkiriza yaawummula ddirwa seekikowe. Nagati awummula olunaku lwateeka ekigere ekisooka mu jjana. Atuwuliriza olunaku Allah lwali kusa bakiyita kusagwa nkomerero lw'olisa omukka ogw'enkomerero lw'oliwummula. Lwaki? Anti malayika ziri ziriba zize n'amawulire gali ge nagambye mu suratu Fussilat, inna alladhina qalu rabbuna allahu thumma istaqamu, abakkiriza ne bakakasa nti omulezi waabwe ye Allah ne bateregana nsi kuba bayina omulezi waabwe, thumma istaqamu ne banywerera ku ddiini ebbanga lyabwe lyonna, tatanazzalu alayhimu almalaika, Allah batume lazi malayika ng'akaseerako okufa katuuse, alla takhafu mu mbeera ebagumya nti leka kufunamu kutya, wala tahzanu yadde okunakuwala olw'okulekayo abaana bo, wa abishiru biljanna sanyuka lwa jjana ge mawulire ge tukuleetedde, allati kuntum tuadun bulijjo gyozza engolaganyisibwa baseeka ab'enjawulo. Atuwuliriza nywera nywera tobaako kyota mu byonna byobadde mu Ramadan. Ate oba oluvannyuma lwa Ramadan kaseera kaba kakwebaza Allah, gwani Allah gwasanzaawo Ramadan, gwani Allah gwasiibiza Ramadan, ngabamu Allah yagibasanzaawo ekyokusiba n'atakibawa. Pulezidenti yamusanzeewo teyasiibye ate tasiibangako. Sebaana Ramadan eno teyamusanzeewo, zonna ezaamusangayo myaka 8 teyasibako n'emu. Gwani Allah gwasanzaawo Ramadan, Allah n'akusiibya. Nabwe uti Ramadan bweggwako kaseera kaba kakwebaza Allah tabaraka wa ta'ala. Tetwabadde mu kkomera nti omuntu yavudde mu kkomera kati kyekiseera omuntu yeyagaleko. Byokweyagala sibya wano, tulyeyagala nga Allah atujjuludde. Bavubuka mpulira ennaku zino bagamba lyambala engule, engule y'edduniya, engule y'edduniya oba tulijambala ddi masikini? Era ani yali ajambadde? Pulezidenti Museveni nga bali mu nsiko nabo basuubira nti bwe baliwamba baliyambala engule. Gwe muli olaba babyambazambala ng'obukadde bubawala banya nga ne kabuli zibalinze. Engule gye tuliyambala wallahi yakuyingira jjana. Engule etali mu kaddiwa wallahi abo mujana teribya kaddiwa. Fena tugera kubera mu myaka giye gimu gya kivubuka myaka 3 emmere wewomera. Allah jipozinge. Teribya kaddiwa mujana eyo gye tujjo okwambalira engule entuufu. Nezina engule ze kiyita mu lujjo yinzo kuyayana n'ozambala tewali buzibu. Naye kizibu kiyita mu lujja kukufiriza ngule eri. Bangi bwe tukoleredde engule zino ate omuntu afunikidde tasaala. Ensobi wejjidde, ensobi wejjidde. Engule zino zino zetuyayanira okwambala oboolyawo simbi kuziyayanira nazikolerera naye bwe ziri kufiri wallahi kaliba. Tufungize ku byonna ebitegeeza eddiini byatatuwadde Allah yamanyi lwaki tannabituwa. Ffe tunyweze eddiini, tunyweze eddiini. Maadha ba'da Ramadan, tuzzaako ki oluvannyuma lw'omwezi gwa Ramadan? Ramadan efaanana essimu yo oba eyange etwaliddwa ku kyajja, eteekeddwa mu masannyalaze. Kati obukkiriza bwo n'obwange, obusiraamu bwo n'obwange, mu kaseera ka Ramadan buba butwaliddwa mu masannyalaze, bukyajingibwa ne bubeera so active, ne bubeera bwa buvunaanyizibwa nnyo kuba buli mu masannyalaze. Kyovola beswala buli muntu yeebanja, okusiba buli muntu yeebanja, okusandaaka mu butuufu buli muntu yeewaliriza. Ate oba tutuuka ku ddaala bwe tuba tetubadde mu bino bya COVID, omuntu eri mumenyesaamu eri envulimu n'amenyerako munne tusinkanye ku masigidi magaribi yenna atera ayina amenvu abiri awaako munne, bw'aba awaafise weekanga ye neri neera aligabye n'asigalirawo. Mutima ogwo guyayanira okukola buli kirungi tuteekwa okugusigaza Ramadan ne bw'eba ewedde. Tuyita ku banno
Nga bulijjo bubadde totuyitako mu kaseera k'okusibulukuko na kiwagu ky'amenvu. Bwe weesunga okujja n'ekiwagu ky'amenvu tusange nakyo ku muzikiti okigabira awo abasiraamu bonna balyawo nga bwosunako eminwe bwobagabira. Sigaza omutima ogwo. Ramadhani obukkiriza bwaffe n'obusiraamu bwaffe buba mu masannyalaze, buba mu kyajja, buba active, buba bwa buvunaanyizibwa. Kino kitegeeza nti essimu bw'ogissa mu masannyalaze eba active ng'obusiraamu bw'omusiraamu bwe bubeera mu Ramadhani. Bugenda okukya ku makya essimu eyo eba ejjudde ne tugijja mu masannyalaze ng'ejjudde bulungi. Kakati ne Ramadhani egenda okuggwaako ng'obukkiriza bw'omukkiriza obusiraamu bwe bujjudde ng'agenda kutambula n'eryanda lyeri erijjudde emyezi emirala 11 paka ku Ramadhani ejja. Kiri kitya ng'essimu y'olugijje ku kyajja n'okubayo essimu egi essimu n'ezikira? Kiri kitya ng'Ramadhani oluweddeko akakaya n'okajjako? Kifaanana kitya nga Ramadhani oluweddeko swala n'otandika zivaako? Kiri kitya nga Ramadhani oluweddeko n'okomyawo omukyalo oli gwe wagoba luli kuba temwali bawoowe? Gwaniaga nti obwenzi obutambuzi obwonoonefu obwo bukkirizibwa mu myezi gitali gya Ramadhani? Kale laba bwe tuyaayaanira omuntu Ramadhani ye tefa, Ramadhani yange teyonooneka, gyali yaddako ewammwe. Obukkiriza bwo bwakkiriza bwonooneka gyali ataakomewo. Gyali yamugamba abeerereyo ddala paka nga tumaze programu y'okuwoowa. Insha Allah akomerewo mu mateeka amasiraamu nga buli kimu tukitereezezza. Lwe tunaba abasiraamu abaasiibye abatuufu. Nabwe gutyo eryanda lyo singa essimu eva ku masannyalaze n'okuba y'essimu emu ne lizikira libafu. Nabwe gutyo omusibi wa Ramadhani singa Ramadhani eggwaako okusala n'akuvaako omutima gwe guba mufu. Kubanga omutima gw'omukkiriza guba gwajjudde bulungi gwajja nga tayinza ate kulekayo sola ava okusiiba. Ngira naye kimukwasa n'ensonyi nti nze yasibye omwezi mulamba ate eswala empiteko. Kati ate ffe kitulumira muli mu Ramadhani nti nze eyasiibye ate oyinza okuleka okusaala. Muzimu ku alamaati kabuli al-a'mal mu bubonero alaama eziraga obubonero obulaga nti omulimu gw'omuddu oyo gwakkiriziddwa kwebanjayo mulimu mulungi oluvannyuma lwa guno. Kwebanja kulongoosa oluvannyuma lw'omulimu guno. Twebanja oluvannyuma lwa Ramadhani okwongera okulongoosa. Kamu ku bubonero bunaalaga nti Ramadhani yaffe Allah yagikkiriza. Hadithi eno eyogera ku hijja. Nabbi atugamba nti alhajjul mabruru, hajji Allah jakkiriza, laisa laha jazaun illa aljanna wala laisa lahu jazaun illa aljanna, tayinayo mpeera yayo okuggyako ejjana. Abamanyi bwe bali batagulula hadithi eyo baatulaganga hijja eyogerwako ye hijja y'obulamu bw'omuntu obwakyukira ddala oluvannyuma lwa hijja nga bwe yakola kikyusiza ddala. Eyali omugayavu mu kusaala kati ali serious. Eyali omugayavu mu kusoma darus kati wa buvunaanyizibwa. Eyali omugayavu mu kusaala kekiro kati tagambikako. Eyali omugayavu mu kuwaayo okuva lwe yamaliriza hijja, oyo ye hijja yayogerwako etayinaayo mpeera ndala okuggyako ejjana. Nabwe gutyo ne Ramadhani yo neeyange ezikkiriziddwa ye Ramadhani ekyusiza obulamu bw'omuntu nga bwonna waliwo enjawulo nnene wakati w'obulamu bw'omuntu nga Ramadhani tennaba nga mbutufu obugerageranya n'obulamu bwe Ramadhani ng'ewedde ng'enjawulo nnene. Kamu ku bubonero obulaga nti Ramadhani y'oyo Allah agikkiriza. Todda mbwenzi, todda mbwenzi, nkwegayiridde. Mukyala muleke, omwami muleke, bw'aba emyaka ena gye mwakawangala ng'alemereddwa okuwa siwuwo muveeko. Oliyenda paka ddi? Oliyenda paka ddi omanyi ddi lw'olisinkana Allah? Lwaki kewawummuzza obwenzi mu Ramadhani tomalirira ddala nti wallahi kino kyabadde kigezo Allah kulaga nti osobola okubawo nga tonywa mwenge? Kuba omaze omwezi mulamba nga togunywa? Osobola okubawo nga tonywa sigala muviireko ddala? Osobola okubawo nga toyenda? Osobola okubawo nga sula taliiwo? Sula tumuwerese mu mbeera y'obwenzi tumuwerese. Bw'aba tasobola kuwowa muleke, muleke.
osobola okubaawo kino Allah kyatulaze gatonya mwenge osobola okubaawo nga webikirira ngo fanana bulungi webikiriridde omwezi mulamba kino kitegeeza nti osobola nawe osobola yali motoba ya Obama yes you can kubyokoze mu Ramadhani ndo zabira ganti yes you can osobola okusiba bobo sibyo omwezi mulamba kati zinena kumukaga tezi kulemera kuki tusobola tusobolera ddala bulungi okuyimirirako ekiro obadde okimanyi nti muswaleze bbeeyi eswala za sunna zonna eswala ezisinga ebbeeyi swala ya kiro swala ya kiro bwe weekengera otulo otungi nja kulemererwa okuzuukuka saala layiriyo ngomaze isha isala iraka yeji isha ibweggwa saala iraka za sunna bbiri ez'oluvannyuma lwa ishai n'oluvannyuma osala iraka y'emu weebake oba ogende kubiddako atuwuliriza tomanyi ebbanga lyosigaza ku nsi nga bwe simanyi lyensigaza tukozesa akakisa kano okulongoosa naddala oluvannyuma lwa Ramadhani eno tulifoominge tweze bujja mu byonna ebitegeeza eddiini naddala oluvannyuma lw'omwezi guno ogwa Ramadhani omuntu abeere omuyimirirako w'ekiro omuntu abeere omusibi wa sunna omuntu abeere omusaddaasi omuntu abeere omusomi wa Qur'ani nga bw'abadde agisoma mu Ramadhani lwetujja okumalako obulamu obulungi bwe tunoonya mu nsi tebuli mu bugagga bagaggawadde obulamu obulungi ne bweyongera beesamba bali bubi bw'olaba nga bali obulungi bali bubi ebitogerekeka obulamu obulungi buli mu ddiini tetujja kusingako wano atuwulirize era tulaba tubadde ku maadha baada Ramadhan tuzzeeko ki oluvannyuma lw'omwezi gwa Ramadhan ne tukulambikira nti ekisookera ddala tuzzeeko okuba abakkiriza mu Allah ebya ddala nga bw'atulabiridde mwezi ogwa Ramadhan ye Allah waffe tuyitirize kumwetondera omuntu abeere mukkiriza mu Allah ebya ddala nga bwe batujjukiza obukkiriza nga tugenda mu Ramadhan ku baani abalalikako baani abateekwa okusiiba awaawaawaawo omuntu afuluma omwezi gwa Ramadhan nga mukkiriza obukkiriza obujjudde atayagala kuddamu kuwunyiriza lusulwa zambi lyonna ebyo yabivaako yabimala bwe kiba kyetaaga kuleka gimu ku mikwano tugyerekereze mikwano egyatufuukira ensonga y'okwonooneka kwe twalimu nga bwe gyabadde gyatuwamu kagapu nga twagenda kusiiba batuweremu ddala kagapu batuveeko beerekereze beenenye beerekereze beerekereze gye balifundiika abakufuukidde ensonga y'okwonooneka ey'obutasaala balifundikira bennyini bakutte bitiyo na nkumbi kuziika gogola obukkiriza abo busigale nga bulinga bwe bwabeeredde ddala n'okusingawo mu mwezi ogwa Ramadhan ekyokubiri tuzzeeko ennaku mukaaga mu mwezi ogwa Ramadhan ekyokusatu tuzzeeko okuliwa ennaku ze twalyamu ekyokuna byonna bye tubadde mu mwezi gwa Ramadhan tubisigaze sigaze okusiba mande n'olwokuna obuwangazi bwo bwonna nga bw'osibye omwezi mulamba ne runo mande lwakuna osobola ennaku enjeru wezisobola n'ekyokuna bale embala y'emyezi emisiraamu omanye nti Ramadhan guba gwa mwenda Shawwal guba gwa kumi Dhulqaada gwa kumi na gumu Dhulhajji gwe kumi n'ebiri kati maasawo tusigaza tuli mu Shawwal kale singo bibala mu mbeera y'obuvunaanyizibwa n'omanya nti Eid tugisalanga lumu omwezi ogw'ekkumi ogwa Shawwal luba lumu omwezi ogwo gwa Shawwal bwe guggwako tugenda mu gwa Dhulqaada gwa kumi na gumu omwezi ogw'ekkumi n'ebiri ne tuba n'ennaku ekkumi ezisooka mu Dhulhajji zirimu ibaada zirimu ibaada mu mbeera y'enjawulo ffe ebbanga lyonna twebuuza bwebuuza Idi kusala ebisolo wasiiba Ramadhan lwaki wasigala tobala Idi eno egenda okutuuka nga gwe gwe babuuza gwe wasiiba Ramadhan Idi yaddi nga wabala nti Idi eno eya Ramadhan twagisala nga lumu Shawwal nojja ng'obala nojja ng'obala ennaku zino eza ibaada mu mbeera y'enjawulo ezisooka Dhulhajji zituuke nga naawe uzimanye nti kati twava mwezi ogw'ekkumi n'ogw'ekkumi n'ogumu gwaweddeko tuyingira ogw'ekkumi n'ebiri essaawa yonna waliwo ibaada ebyo bimu ku biraga obuvunaanyizibwa bw'omusiraamu mu ddiini ye gw'olibuuza paka ddi ddi lwe tuli kubuuza
nge ya siba Ramadhani ile ya sigala abala tusana tubuze gwe obanga tetuna kubuza nawo tuganti abaye mukimanyi nti wiche ja tuyingire nako 10 ezisoka mwezi ogwa dhul haji ogwe 12 enako eze 10 obaddo kimanyi nti mwemuli olunaku lwa Arafa chanako kubango musilamu amaze miaka 3 mu tamanyi nako za mwezi za lunaku lwa Arafa olunaku lwa Arafa luba lunaku lwa mwenda mu mwezi ogwa dhul haji okuvana lero kikwate dhul haji gwe mwezi ogwe 12 kati jangungo tambulo madha baada ramadhan tuzako choluvanyuma mwezi gwa ramadhan tuzako kubalange nnaku zaabuli mwezi nezitutusa munnaku 10 ezisoka mwezi gwa dhul haji ezebei omwezi gwa dhul haji ogwe 12 bwe gugwako nitugenda mwezi ogwa muharram ogusoko ogutandika omwaka chanaku nga wali watamanyi na mwaka gutulimu ogwafu ogwa basilamu chanaku chansonyi zuku katulaba era tuuliriza dunia tekoya dunia tekoya dunia tekoya ngabo twawumudde bidonga kasera ka COVID-19 wallahi wandi bividde muddala okirize nti ekitegeza nsobola okuba nga siri mbidongo nsobola okuba nga siri na mikwano gya giriye myononefu jangungo jisese tukakompola mpola ja baraka taala nga Allah watu mu suratul fajr ngegwa konti ya ayatu han nafsul mutmainna owange wenna chaino mutima ogutebenkende mu nyama yago irji'i ila rabbiki dayeri Allah ngo chali mulamu radiyatan mubusimu ngo kirizanti obadde musobya ebanga lyo wanga denge bya Allah sibyo liko marudiya ne Allah alisime chikolwa acho Allah agenda kusima fadkhuli fi ibadi owanga lobulamu bwo bonno busigadde ngoli mugovu ngero muduwa Allah wadkhuli jannati lwetujjo kuyingira jana insha Allah tabarak wa taala atuuliriza teweko yanyo na dunia Allah yagenda kutonda nga byonna bitegese nga byonna bitesetese weko yennyo ne ddiini yenna aliwo eddiini obudde Allah agenda mumalira ebyetaago bye wano ku dduniya ate nga ne ku lunaku lw'enkomerero agenda kwegombebwa bangi abaali abagagga nsaba Allah ekitiibwa akkirize Ramadhani yaffe nyiikira nnyo sigalera ng'omwenenyeza Allah nga bwe tubadde tumwenenyeza mbigambo naddala Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna bibadde byogerwa nnyo mu Ramadhani tebikoma tebigwa wabula mu Ramadhani naddala munaku eze 10 tuyitiriza biyitirize sigalayo mu kwetondera Allah sigalayo mu kumwenenyeza sigalayo mu kulongosa wakati mu kunonya Allah tabaraka taala tusima simanyi naku zensigaza kunsi simanyi wiki zensigaza kunsi simanyi banga lyensigaza kunsi yadde emyaka nyina zijukize naku enjeru bwe tunaabala emyezi gino obadde okimanyi nti abamu batusinga obuvunaanyizibwa mu ddiini eno nga bo sitati zino mu mwezi guno ogwa Shawwal gwe tulimu bazibala ne bazifunamu nnyo tusingako ne bakola batya nti bo bajja bazisibira mu mmande na lwakuna nti wasiba olw'emmande n'enniya y'olw'emmande ngaddo olw'emmande kuba lwa sunna najja asiba olw'emmande n'enniya ya sitati kati n'asiba olunaku lumu n'alufunamu ennaku bbiri nga sibye olw'emmande ng'olw'emmande ate asibye n'olwa sitati mu lunaku lumu batero gamba ejjinja limu nelikuba ebinyonyi bibiri kati abamu baasibye emmande wano balidde balinze lwakuna asibe olunaku lw'olwokubiri mu sitati nga nalwo alufunamu bibiri kati abamu mu layini eyo ne balumba n'ennaku enjeru ennaku enjeru lwe lunaku olw'13 olw'14 n'olw'15 mu mbala eno eyaffe ey'obusiraamu Ramadhani Shawwal Dhul Qaada Dhul Hajji ennaku buli mwezi mulimu ennaku 3 enjeru 13 14 ne 15 kiri gy'oli gw'omanyi bw'ono obibala n'ekituufu kiri nti naawe nga bw'ovuganya eno mu dduniya wandivuganyiza ne muddiyo nga nti nange kuluno sigenda kusiba bya kansibe nange kuluno ensibe erimu ebya ekyama ennaku za sitati ngenda zisibira mu nnaku zine za mande n'olwokuna era omwezi gugenda okuggwako gwa Shawwal ng'ennaku zo zimazeyo kye kituufu kuba mande lwakuna
mu mwezi omulamba zirimu nga munana. Ye munana gwokka, ndowooza nga munana. Kati atuwuliriza, beera mugezi ekimala, beera mubaze ekituufu. Gumanye nti mande n'olwokuna kamwemba nsibira sitati zange. N'ennaku enjeru mwe ziri nsangira ate nga ttemu. Kisoboka wallahi mu lunaku lumu okufunamu bisatu. Nga lunaku lwa mande ate gw'osibye sitati ate nga lunaku lweru. Kati ababala ennyo munda eyo babituukako. N'asiba olunaku lw'olu nga luzitowa ennaku ezi. Lunaku lweru, lwa mande ate lwa sitati. Nsaba Allah atuwe okuyaayaanira eddiini ebbanga ly'obulamu bwaffe lyonna. Ekituufu ne dduniya etukooya, nsaba Allah atusonyiwe. Gwe b'olabanga abaali bagaggawadde baagenda naki? Mukulu Sebaana e Kalule wali we yaziikwa. Goloza yagenda naki? Nze naawe tuligenda naki? Ebisobose Allah byatuwadde tubimwebaze. Byatannatuwa Allah yamanyi lwaki tannabituwa. Yamanyi Allah. Yamanyi. Abaana Allah jabbaweerera. Wallahi. Leero waba ssente z'okubaweerera ziyisiriza ku ggwe bwakutwala Allah wallahi afuna walala waziyisa. Twekoya bwekoya omuntu okutuuka okusuula eddiini. Olwa nkolerera baana bange. Okolerera baana b'oggoli mbya kitaawo. Ene ebyo ebyabaana sagana nabigenda mu nnyo kubanga. Abaana bwe basoma ennyo ne babatikira bonna. Buli muntu n'afuna doctorate. Omuzadde n'afuna ki? Ekiri awo. N'agaana kaddiwa. Oba n'alemera ku dduniya. Sagala kunafuya kukuweerera baana. Baweerere naye sala pressure. Ekikulu mu byonna baana kubapaakinga mu ddiini. Abaana obasibiridde enkolagana ennyo eva ennungi wakati waabwe ne Allah tabaraka wataala. Kati waliwo atagenda obalabirira atali Allah. Teweemenya nnyo n'abaana kutuuka kusuula ddiini. Togatta swala si kya mu basiraamu. Nga lwaki ogatta swala? Mbadde bize si nsonga mu busiraamu tugattisa swala. Weegendereze nnyo. Wenna ayinamu muze gwo ogatta swala. Tukyegendereze nnyo era weerwaneko kyeggyemu. Lwaki dhuhuri ogigatta kwasi eri wabaddewa. Wabaddewa. Kirwanyise. Weerwaneko ekyo kyeggyemu. Nsaba Allah w'ekitiibwa atuwa okwerwanako mu bunafu bwonna. Allah atuwa okubeera ab'obuvunaanyizibwa mu buli kyonna ekitegeeza eddiini. Nsaba Allah addemu atusisinkanye. Songa zibadde ssatu, kutendereza Allah, okwebaza Allah, ne maadha baada Ramadhan, tuzzaako ki oluvannyuma lw'omwezi gwa Ramadhan. Kyenkakasa nti yatambudde naffe, insha Allah, oboolyawo olina ky'otangadde. Nsaba Allah ow'ekitiibwa atuwe, atufuule ebisumuluzo bya buli kirungi ku dduniya, Allah atufuule ebiggalawo buli mbeera embi ku dduniya kuno. Nsaba Allah atufuule mafatiha lil khair maghalika lil shar ebbanga lya feryonna. Nsaba Allah w'ekitiibwa atuwangalize mu bulamu obwegombesa n'abatali basiraamu okusiramuka insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Nsaba Allah w'ekitiibwa akkiriza okusiba kwa ffenna. Allah akkiriza okusala kwa ffenna. Allah akkiriza okwenenya kwa ffenna. Allah akkiriza okusaddaka kwa ffenna. Allah akkiriza emirimu gya ffenna ya rabbi. Allah atusonyiwe byonna ng'abatonde bingi bye tusobezza. Abafu baffe tusigalenga tubasabira beetaavu bakusabirwa si mu Ramadhani mwokka. Bizinensi basaba Allah w'ekitiibwa asaasire abaddu be bonna abasiraamu abakkiriza be yajjulula. Nsaba Allah w'ekitiibwa bagaziyize kabbuli zaabwe. Nsaba Allah w'ekitiibwa abakubisizemu mu bye baalongoosa. Allah w'ekitiibwa abaddiremu mu byabasobako. Nsaba Allah w'ekitiibwa naffe akaseera kaakatusanze mu mbeera y'obusiraamu obw'ekimmemmette. Allah ddala tuli basiraamu abasiraamuka byonna ebitegeeza obulamu bwaffe ababimulekera byonna ababadde tebamenyekana dduniya era Allah atujjulule nga tuli basiimu ku byonna byatutegekedde mu bulamu nga tuli basiimu ne Allah okutujjulula nga tuli basiimu ne Allah ow'ekitiibwa tuleke abaana baffe batulesa. Nsaba Allah ow'ekitiibwa asiimise n'abaana baffe okufa kwaffe. Allah basiimise byonna Allah byategeka mu bulamu bwaffe insha Allahu tabaraka ta'ala. Ojja kusigala ng'ogenda maaso n'okutugoberera. Maaso awo tugenda kudda ku kigambo la ilaha illallah. Tuddemu tukinnyonnyole obukulu bwakyo, amakulu gaakyo, empagi zaakyo, obukwakkulizo bwakyo, ebikyonoona n'ebirala tujja kutambula ffenna. Mpola mpola bw'anaaba allakkiriza insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kantumira babadde mbyuma. Omukulu Muhsin Ammar Kiti n'omwami Khudhaifa Sulaiman Kijambu be babadde emabega mu byuma okutuusaako ekifaananyi ky'olaba n'eddoboozi lino
nsaba Allah wekitiibwa atuwe okukola ku lulwe byonna bye tukola. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.